Uyo. Jibadde misinde mu ggombolola y'e Masafu naddala ku kyalo Obuseddwa enkya ya leero. Ab'ebyobulamu babadde bafuze abantu abatalina kaabuyonjo nga bagamba nti bwe basibye obukyafu mu kitundu b'abantu abamu kye bakoze kwe kwetegula ekyalo nga batya okukwatibwa. Ab'ebyobulamu batubuulidde lwaki basazeewo okuzinda ekyalo kino. Njogerera wano kolera yabaluseewo e Kenya mu kibuga Nairobi era ssaawa yonna ayinza otuuka n'ewaffe eno gye tuli. Ekikwekweto kino kizudde nti ssentebe w'NRM mu kitundu kino ssaako n'ow'LC1 tebabadde na kaabuyonjo kyokka nga basobodde okudduka. Naye ekyo mukisa mulungi tusanzeewo embuzi era tugikutte tulinayo okugombola twagala ajje okujja embuzi ye tumukwatire awo. Abdallah Namahanga akuliddemu ekikwekweto kino agamba nti bakizudde nti endwadde ezisinga zisobola bulungi okwewalika. Afande kam bulungi oyagala afande alete emundu olyokoveeyo. Kitegeerekeka nti no mu Uganda muno endwadde ezisinga okutuleetera obuzibu ebitundutundu 75 kugenda waggulu zikwatagana ku ndwadde zino ez'okubeera nga tetuli bayonjo mu maka gaffe. Abamu ku batuuze mu kitundu kino bawagidde ekikwekweto. Ekikwekweto kigenda mu maaso eswera sitambula nga sireeta kolera olwansonga bapama mu nsiko ate eswera sitambula mu nsiko zinoka nzijja waka zireeta obuzibu obwo. Ekikwekweto kigenda mu maaso abantu bazimbe toyi tutambule n'embeera ennungi hygiene ebeere ennungi. Gye bigweredde ng'abantu 10 bakwatiddwa era nga batwaliddwa ku poliisi. Pulezidenti Yoweri Museveni we yali e Busia ssabbiiti ewedde ku lunaku olukwatagana n'obungi bw'abantu yavumirira omuze ogufumbekedde mu bannayuganda ogw'okugenda mu kaabuyonjo kyokka ne batanaaba mu ngalo.